Atenderezwa gurumizwe o ichitafe tunda ne mama na mgereka awa ango wangwa mo wange babo ndi chitangala mba sindika chitangala ndi kwa gara mba sindikilo kwa gara ndi bumu mba sindikilo bumu ndi tembe mba sindikile tembe mbako mbako che wagula izala enkambwe waka siku wa kuzikida mbala msiza kwa bachika na mwena abampliza mbitibi ya mwepenja uro kwebaza ichitafe tunda ne mama na mgereka wipo ne bajaji ya fe mbitibi ya mwepenja uro nate kura kade kano petuimu akokuchiswa kwa nsi ya feyo monda wepo ni ya wiru katonda tude monda monza na msa katonda tude monda mugwe nga katonda yetengere de uriwa dembe okubuzo mtima go yukitakanya na bigambo vyo gende okubeda ngo uliriza so wisure mguruka yunga yunga wala mobo wabo vikoze se okubeda ngo zuksa amazima aga kutude nga tinua okubeda nga tutandika umusomo ogwa kadekano sabatu kore echiko wechomo yongo ingize chitanga recheru mukama atenga ofurumia zabu era mukama ingize chitanga recheru ofurumia zabu mukama ingize chitanga recheru ofurumia zabu mukama ingize chitanga recheru ofurumia zabu mukama kwata kumutima goli zenkuba yomutima go omutima go yeye kali omoyo gwo mtukuvu esaburi etukuvu omwagala moto de omwagala ati wajja wano kubera nga okolera guru nedda ekikula kye kyaddala kitudde mu guru ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira amazima gano era amazima gano ga kufuula ow'eddembe osobole okubeera nga otegeera nti yegwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe kkubo yegwe mazima era nga yegwe bulamu zuula bwa Katonda bwo obeere mu wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo weewaawo omusomo bugenda bwe guti abaagalwa Papa Francis oyo nga amanyikiddwa nga akulira Roman Catholic Church yagenda okubeera Papa asembayo mu jijiji guno gwe tulimu abaagalwa kino kivudde ku Catholic Church okubeera nga eze mu bwavu era nga oyo gwe bayambaza ekikookolo nga Francis yagenda okubeera ng'asembayo kubanga owaddala yattibwa ba Rockefeller ne ba Rothschild lwaki baamutta nti yalaba nga bagenda kusaanyawo abaana b'abantu mu billions ne billions n'agaana okukola ekyo kye baali bayagala okubeera ng'akola n'okukola programs zaabwe ez'ekisitaani oba ez'ekizikiza mu ngeri eno ne bamutta ne bateekawo owa mask naye n'owa mask naye ate gwe baateekawo naye ya getting influenced ab'ekitangaala ne babeera nga kati be bamukozesa ebintu ebigenda maaso eriseŋŋendo eno kazannyo ng'ebintu ebisinga obungi bikyagenda mu maaso bisobole okubeera nga bizuukusa abantu abamu nga newankubadde birabika ng'ebya ddala okusembayo kwa Papa ono kugenda kuggula omaaso bantu bangi nnyo olwaki church eno eya Roman Catholic Church ey'obukatuliki efuuse enjavu kubanga abakristaayo abasinga obungi mu Latin America ne Africa kati bamanyi nti Vatican kye kifo kye bawangiramu ebitabo ebibiri ebya Bible ekya Bible ne Quran okusobola okubeera nga bayawula abaana b'abantu era ne batandika okubeera nga batambulira n'okusinza ekitundutundu eky'enjuba ekimanyikiddwa nga bamweyana oba gwe muyita Lucifer. Lucifer mu Luganda ye bamweyana ate Lucy ye Nakayaga. Kino tekifuula mukama waffe kubeera nga mubi kitegera naye ogeddeko kojuze ne Lucifer oba gwe muyita bamweyana ennaku entonotono ne mubuuza lwaki mu side ey'abazungu baakwonoona nnyo naŋŋamba muzzukulu wange we bakeera ku makya gwe ng'omulongo wa swa ne bakugamba nti oli musezi
kikufuula omusezi oba bali be babeera beeyonoonye gwe osigala ekyo ky'oli. So bamweyana ava mu ttuluba erya Kiwanuka. Kiwanuka ye yeeyubula n'afuuka bamweyana, ye yeeyubula n'afuuka Kawumpuli, ye yeeyubula n'afuuka Kibuuka, ye yeeyubula n'afuuka Gaboggola, ye yeeyubula n'afuuka Bamba oba Nabamba. Nabamba abeera mu ttuluba ery'ekikazi. Eyo zonna enjuyi ettaano zibeerako n'ekikazi. Kitegera okujjako erya Gaboggola w'aba ayimiridde mu gw'ejjembe. Ate era naye Kiwanuka asobola okuyimirira mu bw'ejjembe n'atayimirira mu bwa musambwa gwokka, naye n'abeera ng'ali mu bubiri ewammwe. Kitegera so abantu abasinga obungi bategedde nti basinza ekitundutundu eky'enjuba enzirugavu okuviira ddala ku kitundu kino ekya Vatican oba gwe meyita Lucifer, naye tekifuula Lucifer kubeera mubi, kubanga ekigambo Lucifer kitegeeza omuwanirizi w'ekitangaala. Kiki kitegeeza era Lucifer oba bamweyana ategeeza ki? Nti buli w'olondako okukola ebyekizikiza ng'okwasa ekitangaala kyo kye, ekitangaala kyo eky'omwoyo gw'okikwasa n'akiterekera olizuukuka, then n'akikuddiza. Oba mukitegera? So omwoyo gwonna gwaweebwa eddembe okusobola okubeera nga gwesalirawo. So w'okoowa ekitangaala okikwasa bamweyana, bamweyana n'akikuterekera, deni n'akuwa n'osigaza kizikiza. Kubanga buli we watabeerawo, kubanga obulamu butondebwa ekintu kimu kitangaala, buli we watabeerawo kitangaala, we watabeerawo kumanya, deni oba otambulire mu kizikiza. Kitegera so buli w'otemanya nti ye gwe Katonda w'olugendo lwo otambulira mu kizikiza, era oba otambulira mu enjuba ye eba etambulira mu bwamweyana, eba etambulira mu bwa Lucifer, kubanga teweemanyi. Era w'otabeera na kitangaala ekyo tosobola kubeera mu bulamu. Era kikulindira paka we wejjukira nti ye gwe Katonda w'olugendo lwo. Mukitegera? Ekirala Kereziya ya Roman Catholic Church oba ekkanisa esasulira esente nnyingi eziri mu billions ne billions za dollar okubeera nga eririra abaana abasobeseddwa mu bikolwa ebyensonyi, then n'abaana abatuusiddwako obulabe eri bano ababadde abakulembeze ba kereziya eyo. Ate n'ekirala ekigenda okubawuniikiriza ze saddaaka ezibadde zikolebwa nga basala abaana b'abantu. Timetable eyo nagiina naye we nali mu Iraq, nagireka ku kompyuta. Ne kompyuta eyo ya attackingibwa vampires ezitudde mu England ne zibba timetable eyo. Kyekimu waliwo ne video eya possibility abantu bonna kye basobola okubeera nga bakola, nayo nalingi postings ne bagijjayo. In fact kyetwaba twayenda kikemu ne bagijjayo, nalingi bateredde ku YouTube. Tegera kyova olaba nti nno ebiseera ebyo YouTube yange bagisumbuwanga nnyo, kubanga nali mbakuba nnyo. Oba mukitegera? So n'amawanga nago gatandise okubeera nga gawawaabira Vatican emisango gye bazze bazza eri amawanga. Kitegera kino kye kigenda okubeera nga kikomekkereza enfuga ya Vatican ezzenga efuga ensi eno okumala emyaka 1700. Kitegera abaagalwa,
mubyaddala Vatican tekyalina ssente. Kubanga abantu bonna efamire 12 ezaali zifuga Vatican, ezaakola kampani eya Vatican era nga ze zibadde zisolooza ne zeegeggawaza zaasaanyizibwawo aba alliance. Era ssente zino ne bazikuŋŋaanya ku China Mountain etudde mu United States. Nkitegera. Era waliwo ebintu bingi ne gold mungi gwe baawamba eyali mu miles 5 gwe baawamba mu archives oba mu terekero ya Vatican ne bamutereka era ne bamutereka okubeera nga bagenda kumuddiza abaana b'abantu ababadde be baali baafuula abaddu. We baali bawandiika ku Bamisiri oba ku Bayisirayiri baali bayogera ku bantu bonna abatudde ku ssenyo Nnattimba nti ffenna tuli baddu naye tetwemanyi. Obuddu buno bubadde buzibu nnyo nti okubeera ng'omuntu ategeera kubanga bubadde si bwa njegere naye enjegere eziri physical naye nga bwa njegere bwa bwongo. Abaana b'abantu baabafuula okubeera nga tebeemanyi. Era ne babakuba agayiso okusobola okubeera nga buli kiseera omwana waagemebwa golowooza nti bamugema ndwadde naye babeera bamusiba kitangaala kye kireme kubeera nga kiyakaayakana. Ekirala ne basigamu endwadde ezinaakula mu biseera eby'omu maaso pharmaceutical industries zitandika okubeera nga zigaba eddagala eryeza endwadde nga zikuze mu ndaayo. So bateeka mu akazigo ne kibeera nga kiwonya ekyo kye bakugamba naye nga kiyina bawonya obulwadde bumu ne bakuteekamu endwadde 9. Kitegera. Ekirala Abayudaaya nabo batandise okubeera nga bafuna okutegera n'okumanya nti baanaazibwa obwongo. They were brainwashed. Ne basendeekerezebwa okubeera nga basinza ekizikiza. Mu butamanya baabateekamu enkola ez'obutamanya nti balina nti basinza kizikiza ne babapokera ensimbi era ne baba facilitating ensimbi ne babakozesa saddaaka ez'abaana baabwe ababereberye nga babateeka mu kaliga ne babateeka mu nsuwa emmumbe ng'ezaffe ez'Abaganda. Guno gwe mukolo oguzze gukolebwa Abayudaaya okubeera nga babafuula abalonde. Era ne mu Afirika baakola omukago n'abatu abahutu abahutu abaye Rwanda abawamba Uganda nabo bakola emikolo gye gimu n'Abayudaaya kubanga baakola omukago basobole okubeera nga bakozesebwa okutambuza agenda y'abekizikiza. Abekizikiza si bantu nga ffe. Abekizikiza planets ez'awamu. Gwe wandiise sitaani naye nga sitaani abeera gwe. Sitaani kibeera kizikiza kyo ky'otamanyi oba esisiikiriza ebyo by'ozootambuliramu mu ndaayo ne bibeera nga biwanga ensi gy'otamanyi nti ye gwagiwanga. Kitegera. So bawanga ekintu kyabwe nga bayagala tulwanagane wakati w'amadiini. Y'ensonga lwaki n'ebyobufuzi baabikola nga buli kiseera batuteekamu enjawukana ey'okubeera nga tukontana. Naye nga mu Vietnam ddala babeera nga tewaliwo ffenna tuganyiddwa mu ekyo. Okujjako bo be baganyirwa kubanga baba bayagala tukole ki tukuubagire tufune obukuubagiro. Kino kyasensera paka mu bika byaffe ne batuleetera embeera ey'okwawukana. Ow'embogo, ow'engeye, ow'engabi kubanga oyawukana mu nzikiriza n'obeera nga owalana n'okubeera nga tokkaanya wamu n'ow'omusaayi gwo ate nga omusaayi gwo gubeera guva mu kontrakiti ey'omwoyo wo. Bino byonna bazze babikola
sobola okubeera nga tubawa amayenga ag'ekizikiza ago agakola n'amafuta ge tukozesa mu ttaala n'amamotoka. Amafuta ago gava mu ffe, gava mu kizikiza ekyo kye tubeera buli kiseera tukola ki? Tubeera tubawa. Kitegeera? Era ekirala abaana b'abantu kyonna kye tulina okubeera nga tutegeera nti ebitusomesebwa n'ebyafaayo byonna byafumbirirwa bufumbirirwa. Kyobola nno baatuuka mu ggwanga Uganda ne babagamba nti ani yazuula Lake Victoria, ne bakiteeka ne mu sirabasi nga gy'obeera mmwe abaaliwo mwali temulaba nti Nalubaale eyalina n'erinnya ani ne bagikyusa ne bagamba nti asoose okugiraba muntu mulaba muntu mulala, ne babisomesa ne babiteeka ne mu sirabasi. Ne profesa bennyini ne batandika okubeera nga bakkiririza mu nkola y'omu ey'obulimba naye nga weebuuza ddala kituufu? Ebyafaayo ebyannamaddala byasiimuulibwa era ebisinga obungi byaterekebwa. Byaterekebwa mu archives oba mu terekero erya Vatican ne batusikiza n'ebyafaayo eby'obulimba. Ebyo ebitambulira ku nnono zaabwe ez'obulimba n'ez'ekizikiza nga batuvuga wa gye bayagala okubeera nga batuvuga. Kitegeera? Weewaawo. So byebyo ebitonotono byenjagala dde okubeera nga mbategeeza, naye nga Vatican Council yonna by 2022 yali emaze okubeera ng'esaliddwako emitwe naddala webakkiriza ekirwadde ekya COVID okubeera nga kireleezingibwa eri ensi. Then mukama waffe jaji waffe Lubowa oba gwe muyita Ashita Mulunyanyembe n'awa oda ne basalako emitwe. Mu ngeri eno emyoyo gino egisinga obungi gigenda kubeera nga giddizibwayo giruuzinge identity tegigenda kubeera nga giddamu okuzaalibwa nate mu linnya lya myoyo gyabwe. Bagenda kuddayo mu kye tuyita kantu oba kye tuyita element ku lw'okuba nti bazze baddiŋŋana obulamu bungi naye nga tebatereeza. Kitegeera? Ekirala n'abakulembeze bangi kye kimu ne ba celebrities abasinga obungi nga katugambe Puff Daddy ba Jay-Z abo bonna masks kye kimu ne President Obama ne President yennyini gwe mulowooza nti yafuga America naye Biden naye mask kye kimu ne Kamala naye mask bonna baasalirwako dda emitwe nga abali okubeera nga bemuli okubeera nga mulaba bonna masks ezivuga oba ezizannya katemba zisobola okubeera nga ziyambako abaana b'abantu okuzuukuka eri akazannya k'obulimba ketuzze tutambuliramu mu bulamu bwaffe bonna obw'emabega. Mu ngeri eno nsaba muleme kubeera na kutya kuli kintu kyonna ekijja mubeere nga muli ku nnamuziga y'emitima gwammwe kubanga ekitangaala kyawangula. Jjukira tewaliwo gw'osobola kkaka kubeera nga azuula ekitangaala kye. Mu ngeri eno kola omulimu gwo gw'olina okubeera ng'okola weereza ekitangaala eri ensi ate kulaakulanya amaanyi g'ag'omunda kubanga akutaasa yegwe tewaliwo mulala. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.